Lumba omuntu nga gwomanyi nti oli Bikira Maria ewenneema oli gwe bayiwako amazzi ne baganywa, naye ng'olimu ebibomboola. Oh, Mr. Gumbi, don't, don't, don't attack. Ani alimu ebibombola? I'm just saying. Medicase ne Bat. I'm just saying. Mujje mutuule mu kamera mwogere, ensi ebalabe. Language used, ogamba ekyo ekigambo kyakozesa saagala kiyisa ng'akiyitamu ali Mukasa. It is blasphemy. Tulina okuwa abantu abakulu ekitiibwa. Yes, tosobola kukozesa kigambo ekyo. Yes, so it is about education. Embrace it and move on. Ah, naye And akoze- if you're not educated, surround your people with people who are educated. Ogamba eki? Yeah, woba tewasoma bulungi, weetoolezeko abantu abasoma such that you see you have to be in a situation nti, "How can I handle this?" Kati oli akuwabula, but when you listen to the live, bali mu mmotoka ne manager womuwulira ng'ayogera. Kati eyandibadde awabula naye ombuzi, because she would be addressing it, the Kimeme artist, original. n'agamba, "Ah, let's handle this this way." Ze naye ombuzi eri muri esakanya agamba mu boda. Ne boda yagisasudde. Yagisasudde. And what's wrong with Boda ngenze njesasulira buli lwe ngibaako. Okulinnya boda lutalo. Wako amazzi ne baganywa, naye ng'olimu ebibomboola. Oh, Mr. Gumbi, don't, don't, don't attack. Ani alimu ebibombola? I'm just saying. Medicase ne Bat. I'm just saying. Mujje mutuule mu kamera mwogere, ensi ebalabe. Language used, ogamba ekyo ekigambo kyakozesa saagala kiyisa ng'akiyitamu ali Mukasa. It is blasphemy. Tulina okuwa abantu abakulu ekitiibwa. Yes, tosobola kukozesa kigambo ekyo. Yes, so it is about education. Embrace it and move on. Ah, naye And akoze- if you're not educated, surround your people with people who are educated. Ogamba eki? Yeah, woba tewasoma bulungi, weetoolezeko abantu abasoma such that you see you have to be in a situation nti, "How can I handle this?" Kati oli akuwabula, but when you listen to the live, bali mu mmotoka ne manager womuwulira ng'ayogera. Kati eyandibadde awabula naye ombuzi, because she would be addressing it, the Kimeme artist, original. n'agamba, "Ah, let's handle this way." Ze naye ombuzi eri muri esakanya agamba mu boda. Ne boda yagisasudde. Yagisasudde. And what's wrong with Boda ngenze njesasulira buli lwe ngibaako. Okulinnya boda lutalo.